Omukulembeze w'abantu yoyo omukulembeze amanyi embeera abantu be mwe bayita. Omukulembeze alumibwa awamu n'abantu be nga bafunye obuzibu. Omukulembeze asanyukira ewamu n'abantu be nga bafunye ekisanyusa. Omukulembeze oyo ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Akoze ekyewuunyo, akoze ekyenjawulo, afudde Asiya ow'amaanyi. Bw'abaddewo ddala ng'omuntu asookebwako era mukwano gwa Asiya bwe basoma bonna. Ngera Asiya abadde akyogera lunye buli olukedde. Tinze nasoma ne Bobi Wine mu klasi emu era twasoma ffenna. Era Bobi Wine mukwano gwange nfanfe era ddala abadde mukwano gwe. Kubanga Asiya olwavudde mbulamu mwensi abantu abaasookeddewo ddala okusaasira n'okukaaba n'okukungubaga olw'okuzaawa kwa Asiya. Okubanga yaweereddwa obutwa abatamanya ngamba abatemba kuno abataagaliza abatta n'ebitabakwatako. Munange yabadde president w'eggwanga omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yasoose ewaabwe wa Asiya yasoose mbazadde ba Asiya. Munange okubasaasira okubagumya n'okubabuulira kyekiina okukolebwa okulabanga muganda waffe mukwano gw'abangi Asiya tumusiibula mu mirembe, tumusiibula mu kitiibwa, tumusiibula mu mbeera gy'asaanidde. Era omukulembeze yayise mu miwonvu na biko, yayise eyo myala mu mbeera y'ekamwo kyanga we mugimanyi. Yayise wantu ewazibu eddala paka lwe yatuuse ewaabwe waba Asiya. Yabadde abuuka myala naye n'atuukayo ewa maama ne famire n'abasaasira n'abagumya n'abasabira Omukama abanyweze. Era Kyagulanyi President Bobi Wine ow'eggwanga eyalondebwa bannayuganda bangi bamwegasseeko nga babuuza ddala ki ekyasse Asiya. Ani oyo eyatugumbudde Asiya? Ani oyo ow'omutima omunafu, ow'omutima omukyamu, ow'omutima omubofu, ow'omutima omubi, oyo atayagaliza, oyo eyazaalibwa ebinkekenke, eyazaalibwa ebisodde, okubanga asobola okudda ku Asiya n'amutta? Omukulembeze Kyagulanyi yabadde munyiikaavu, teyabadde ko wadde akamwenyu mwenyu, kubanga kyamuyitiriddeko. Omuntu ddala ayinza kuva ku ki okuggyawo Asiya? Lwakubanga Asiya abadde ayogera nnyo ku Kyagulanyi nti nze Kyagulanyi mukwano gwange, Kyagulanyi twasoma ffenna, Kyagulanyi oyo ye wange, Kyagulanyi gwe mpagira era nammwe gwe mba muwagira. Siri wagira era siriyinza kuwagira Museveni, kubanga Museveni mutemu. Museveni asiba bannansi nga tebalina buzibu. Museveni asiba abantu obwemage. Museveni atta abantu. Era ddala Asiya bye yayogedde, Asiya bulijjo kyemuli ku mumwa kituufu. Museveni yasse Asiya. Kitalo nnyo ekya Asiya, kitalo nnyo ekya Asiya, kitalo ddala. Ffenna nze naawe ffenna wamu kyatukubye wala. Naye abantu bo baabadde balindiridde pulezidenti w'eggwanga okumulabako era nga basanyufu nga bagamba weebale kubeererawo Asiya, weebale pulezidenti kutwagala, weebale kwagala Asiya, weebale kwagala ffe bannakamwokya. Asiya humula mirembe, Asiya Omukama akutukuumire, Asiya Omukama akuumuze mirembe, Asiya tukwagala nnyo, Asiya ensi ekwagadde, Asiya ensi ekuselebureti nze. Era olibeerawo mu matu g'abantu, mu bulamu bw'abantu, era toliva ku mikutu, toliva ku masimu g'abantu olw'ebigambo byo ebadde bisanyusa ate ebizimba. Asiya abadde atya nnyo Mukama Katonda we. Asiya nga yakuzibwa bulungi n'empisa nga buli muntu amuwa ekitiibwa ekimugwanidde. Era Asiya ye muntu ddala ddala Mukama gw'abadde yasindika okukyusa ensi eno nga malayika ye. Asiya awummule mirembe. Asiya agenda kusiibulwa olunaku olw'enkya, agenda kugalamizibwa ku bijja bya bajjajjaabe eri ekaliisizo e Masaka. Ffenna tusabire Asiya awummule mirembe. Ffenna tusabire Asiya munnange Omukama amulamuze ekisa. Naye nga twebaza omukulembeze w'eggwanga olw'ekitiibwa ky'owadde Asiya, olw'okubeererawo Asiya, byonna by'okoledde Asiya. Abatemu, abagabi b'obutwa abasse Asiya, Omukama ajja nabo.
kubakolako omukama nabo ajja kubasasula kyebakoze Asiya n'omukama naye ajja kibakola eyo yembeera omukulembeze bitundu bya ISM eyo Kampala yaffe eyo kyekibuga ekikulu ekya Uganda Kampala omuli emyala emigati yegiddugala bwe gityo naye ng'abantu bo basanyufu tobanyumize ebyo kale tuli munnaku fenna tuli mu kunyolwa tuli mu kaaba olwa muganda waffe mukwano gwaffe selebu waffe omusanyusa waffe Asiya yatuvudde ku maaso naye tusabe omukama dunda lugaba na mugereka Asiya amuumuze mirembe Asiya weraba.